one on myself. Kapalaga baby. One on myself, nze Kapalaga baby. Subscribing ku channel ya Fe ate oyongere noku nok sharing so lokumanya. Chameleon. Ngiala kuogera ko katono mikwano janga bambuza Chameleon kakati Lord Mayor nchogera kochi. Okay. Nina katabo kempandi kamanyi omu kubasajja benjagala ennyumbu empulirize enye tamale mirundi. Akatabo kempandi kasike kali akake akabagundi. Naye akatabo ako nakabagambako abamfollowinga akatabo bakaita The Power of Ajita. Amanyi ga solo. Solo ye ndonge eyo ekola sound eita mu bango buli abakongo je bakola nga katika ngereze mulimba ra Chameleon ekola tu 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 e solo ye singo kaba kakati amanyi gayo oba The Power of Ajita ndongo mukataba ako ninawo inkatuse na isi nakamala na injara just ku extracting ira ekimu kubyo waluo wengamba nti like I showed you in my earlier chapters Chameleon driving through Bobby Wine's fans and shining our baby cool when called was the introduction of the true meaning of Chameleon. No wonder it's the reason why Firebase was started. Chameleon yali bali bakwataganye ba mukwano ne bebe kulu ne bachi akati waliwo show yali katwao ngaba katandika edda ali 2009 akati show yali katwe Bobby Wine ali ku stage ayimba Chameleon yaine motoka yi motoka zino zi open roof akati Bobby Wine ali ku stage ayimba Chameleon inavuge moroka na jana ajisa wakati mbantu wa tinge je kubaka kadongo ka mama mia. Definitely abantu aba ina kuva ku bibiri ku stage batunuriye moroka ibaitamu ekisoka te balinya ekyo kubire kuba nyo music ekyo kusatu ye Chameleon. By then ye yali asinga ndoza mwabera abasatu. Ye yali asinga amanyi kakati aze and you know what it means. So nkugamba mukatabo nti Chameleon driving through Bobby Wine's fans and shining away baby cool when called was the introduction of the true Chameleon in music nti kubanga baby cool oluvanyuma yamuyita ngayagala bateese amubulire munange wakoze bubi biki Bobby mwetondere and all that Chameleon na mushining away na mugamba tombolira kakati ye ntandikwa ya Bebe Cool ne Bobby Wine okola Firebase nga baagala okulumba Chameleon. Actually awo webakubira zifuntula zani ennyimba ezo zonna nga zaali zivuma Chameleon ye n'abazaamu nekolera Mali n'abazaamu ne Dorothea. So kugamba nti yali introduction ya Chameleon omutuufu mu music industry era mukatawa ako nkugamba nti in botany Chameleons are a distinctive and highly specialized reptiles with over 202 species where most of them are able to change color by changing the space between the guanine crystals, which changes the wavelength of light reflected off the crystals and hence changing the color of the skin. Mu botany oba mu biology Chameleon ebera reptile nti ebera n'olususu kakati olususu olwo lubeera ne crystals ez'enjawulo nga bw'olaba obuntuntu obutemagana kati olususu olwo lubeera ne lubeera ne obusobozi obukyusa kala singa light ey'enjawulo egikubamu okugeza singa light kubanga bwe tuba tusoma mu physics tusoma reflection
or reflection and refraction mu physics nti light bwejja bweti nekuba kusati yange eno bwepo waliwo light ebeera reflected back olwokubeera ebeera reflected gwe kyova oba ng'osobola okulaba essaati eno kitegeeza light ezenekuba kuno nedda mu maaso goba nedda ku kamera akati n'osobola ogiraba then newabaawo ne light ebeera refracted egenda astray so nti mu kamiliyoni ezo light eyo bw'ebeera reflected ku skini yaayo ejja mu maaso go n'ogiraba nti ekyusiza kale okusinziira ku environment mweri kakati nga nkugamba nti our Jose Chameleon has been able to change color whenever different light would hit his skin. He's one artist actually era nakyo nkyogerako wano mu katabo nti this probably has been part of his strength since his friends and enemies don't know when and how to deal with him. Nti Jose Chameleon abadde w'amaanyi just because ye Chameleon. Emyaka gyonna gy'abaddeyo olw'okuba ye Chameleon nga buli kyakola ye Chameleon kimubeezezza w'amaanyi okubeera emyaka gy'abadde w'amaanyi era tuyinza okuba nga tetufunanga bayimbi b'amaanyi bwe bati okutuuka awo okugyako abo abamaze ebbanga ddene so nkugamba mu katabo nti musicians and actors change and adopt stage names which are memorable and can help establish their personal brands. And indeed, most of the modern artists of Uganda and the world at large have adopted this. However, we depend on different grounds to pick such names, and every artist have their own reason why they decide to call themselves so. For example, I picked my name Kapalaga after a radio comedy skit that I was meant to act but needed a unique name. I started adding up letters until I came up with two. Mbade sagala nyo genda mu ebyo biri mu katabo tuli bigenda mu nga obudde we buli but I'm trying to look for the actually chapter bajita which chameleon chapter mukatabo bajita naye mbadde njagala kunonya okay nti among the names that we picked as artists I believe no one would beat Mayanja to his chameleon name given his characters nti mubayimbi bonna ffenna twalonda amanya buli muyimbi wa modern abasinga si bonna kubanga waliwo of course bamisaaki baani barema naye abasinga twalonda amannya ekisooka okwawula ku Kakande Michael kwali nnomo nti nze Michael Kakande however there are a lot of Kakande Michaels but there is only one Kapalaga baby so eyo y'ensonga lwaki twalonda amannya ago naye nkugamba mu katabo nti mu bantu bonna abaalonda amannya ag'abayimbi teriyo muyimbi gwe lyatuukirako nga Jose Chameleon ne nkubuulira scenarios ez'enjawulo lwaki erinnya lya Chameleon lyamutuukirako katabaako bw'oli kafuna oli kasoma n'ozisomako but among them nkugamba nti like I showed you nkubuulideko nti Chameleon drove through Bobby Wine's fans then mukatabera nkugamba nti Bobby Wine's wedding When Bobby Wine's wedding reached to the maximum, Chameleon tried to divide the attention. He reached the extreme when he converted to Islam, calling himself Gaddafi. Chameleon went to the more brave sect of Chibuli and made Shahad, but after just 1 week he returned to his Catholic religion, claiming to have been pressured by his family. Bobby Wine yali afuse Bobby Wine. Embaga ya Bobby Wine yamala mu mawulire ku front page omwezi mulamba. Omwezi mulamba. Nga buli lunaku Bobby Wine embaga ya milioni 300. Bobby Wine embaga agenda jiko ya mnyanja. Embaga mkono gwatuse front page every day for a full month. Now, mu music
nadalo no gutukolo wenna kuzino kibaita showbiz awo ekyo tekikiriziganya nakyo bwobanga yo competitor. Actually mukatabo kanera nkulaga ku bebe cool nga omu ku bantu aba masterminding a game ya music to know when to do what. So Bobi Wine nga afuse kizibu Chameleon yagenda n'alangirira n'agamba nange nze nzira muse ensi n'ewuuma kakati nga kyali kitegeeza nti front page batandise ogigabana twali towards omukolo awo front page ne batandika ogigabana Chameleon asiramuse Bobi Wine kitawa aganye embaga kubanga taata wa Bobi Wine waliwo yagaana embaga awo nga wona osoma mu katabo tekalinafuluma naye bw'oli kasoma ojja kunyumirwa nnyo nti Jose asiramuka alangirira ensi ewuuma kakati waita wiiki emu nga kyenkoze nkikoze n'addamu n'akola headline endala nze yaŋŋaanya ŋŋambye ajja kunzaalo kukanzizeeyo. So naye mu katabo kange nkugamba nti despite his numerous misunderstandings and characters Chameleon has his desires and endeavors. Nti ng'oggyeeko ebyo byonna ate Chameleon alina ebintu by'ayagala ng'abamuli okumpi bamanya kiki ky'ayagala. olumu yaleka ko manager we mu kibira manager yagenda okujjayo sente n'aleetako kitundu namusiriikirira ye nga yategedde yabuuza oli mwatwadde sente mmeka nti bweziti manager n'ambuuza batwadde sente mmeka naye n'ayogera ndala n'asirika asimbula emmoloka ye aba batuse mu kibira n'ayimirira namugavaamu kusente ziwayawudde funako emmoloka ekutwala nga kiro saa munaana ozanya n'okuzanya naye nkugamba nti despite all that he has desires and endeavors. For example, Chameleon has had misunderstandings with wife Daniela. However, he has always known how to control her. Even when Daniela filed for a divorce on 18th of April 2017, he found a way of bringing her back home. Therefore, the Chameleon I know might have looked and learned from Bobi Wine on whatever is happening to him and his life. He decided to take his family away to USA, where he apparently bought a house in Chicago, such that he might face the political wrath back home alone. I met with Chameleon on a show we were to perform at in Boston, and we had a lengthy chat, including why I had left Uganda. He told me about the happy news of his house and assured me that now that his family was away, he was ready to give back to the nation. And no sooner had he gone back home than he announced his mayoral ambitions. Mukatabo nkugamba nti Chameleon yadde ebyo byonna abikoze nga bw'onoosoma njogeddeko bitono olumu Chameleon oyo yalangirirako nti agenda kuva mu kuyimba ebyo byonna mbiyina maloboozi ago agamu ngayina wano agamu nagalekayo ku radio naye ndoza njafunayo Sunday emu mbere nga nzije live nga nkubuuza n'ombuulira olukoso gw'oyagala nkuddiremu owedda ow'emabega bwe nabanga nina amaloboozi ago nga nziramu nga ngakkubiramuko naye yalangirira naga nti emyaka egyo etaano ndoza gyali giggwako around 2015 oba 17 awo nti nja kuvunyuka okuyimba yali Bungereza eyo. So nkugamba nti yadde ebyo byonna bibaddewo twasisinkana nkugamba we met with Chameleon in the US nze nasisinkana ne Chameleon ku kivulu kye twali tugenda okuyimbako ekivulu kyali Boston
netunyumia backstage. Naye mu bingi bye twanyumia. Chameleon mu bingi bye twanyumia Chameleon yantegeeza nti ekisooka bana Uganda bamwagadde nnyo era mu sente yali afunyemu n'agula ennyumba e Chicago. Yadde ate amawulire gagamba gagamba state ndala naye nze yangamba Chicago. Nti yali aguze ennyumba e Chicago era famire ye n'agirelocating okuva e Uganda. N'angamba kati bw'anadda e Uganda asooka afuneyo ekintu kya engeri gya dizamba na Uganda bamuwagidde for all that long. Nkugamba nti bwe yatuuka e Uganda waayitawo ebbanga ndoza lya wiiki nga bbiri oba ssatu nga tumaze okusisinkana. N'alangirira yasooka n'ayogera ku nnyumba yeeyo n'alangirira nga bw'ajja ku bwa mmeeya. Kakati nkugamba mukataba nti the Chameleon I know might have prepared his life to serving people and facing the wrath without his family. Nti akyasobola okuba nga yakwata famire ye n'agijja e Uganda. Obaoliawo Bobi Wine tekyatakola nti ebizibu byonna byatuukamu ne famire ye bigikwatako bigikwatako butereevu. Nti yakwata famire Chameleon n'agijja e Uganda n'agitwala mu America. Kakati atandika obaoliawo okutoba ne kino kyatandise ng'ali yekka. N'ale ndaba mami we nga mami we atukakasa nti bannaye mulekerawo okuyita omwana wange embega kisyale nkayina wano. Nti mulekerawo okuyita omwana wange embega. Nti bonna ba DP. So katusuubire nti Chameleon nze mutaddemu obwesige ku mulundi gwona gwokka guno gwokka aleme kufuuka Chameleon neera. One on myself. Kapalaga baby.